kubanga mugo bilidaze salina sifu mwasuze mutya muli mutya mujewa kweje mutusa kengalu yonaje musinzira mwina bibuzo bimwe buzulusa babeyo naye naye batata baba serebo bano ba bazadde babwe babera batya kakati nno lwa lero nkuletedde tata wininwaji tata wininwaji musajja ono mufuzi wa taxi atenga musajja mudongo awedde emirimu omukulu Henry Kabiito yazala wini nakanwaji oba wininwaji gumanyi obulungi nnyo omuyimbi wamwe omukulu ono mufuzi wa taxi mu paaki mpya yabwa ati avuga bebamu kubakadde baamu yabwa mukwa abatandika kibiina kya utoda naye bwatyo ndoza mukama wawe katongole yavambula mbwe nseno boba kyalimu bakyatwaza twaza omukulu ono boba musaze noyogerako naye tayina na buzibu na muwala kuba muyimbi era musanyufu nnyo olw'okuzaala serebu sitekisangika okubeera tata wa serebu kubanga baserebu si bangi nnyo newakubadde bangi nga mwe mubalaba naye si bangi nnyo nga bwezza okuba ngaokitwala kakati okuba muzadde wa serebu omu muna ekyakwenyumirizaamu era tata wininwaji omukulu Henry Kabiito akyenyumirizaamu nnyo okubanga yazaala serebu wini nakanwaji era agamba nti bino bya simanya yeyambudde simanya yo kubiri maasulo mu ababimanyi yetakiraba mugu nzaga guna abazadde abazadde abakowu tebaliiko baabivaako ebyensi baagiraka kuba naye yagamba nti yatandika naye okuba endongo ku mirembe gy'amiini tata wininwaji yatandika okuba endongo ku mirembe gy'amiini oganga bakyalimu evvubuka ng'endongo agikuba paka n'okutuusa olwalira aginyumirwa kakati ate ogamba omwana nti simanya akubye kamini simanya ayambadde akapale kamupata simanya akubye legging simanya ebbeera aliresebweru ebyaka timuli makulu kakati omukulu wenera omubuuza emyaka gye wininwaji ayinza okwetoloza ebisaawe mukaaga okwoyera ku kyakubiri n'omwesonyiwa tayogera myaka gye wininwaji noza baakuwa kiteeso omanyi bwe oyagala okumanya emyaka gy'omuntu emituufu buuza muzadde we naddala abakyala naye nabo kati muna abaana beekubaana ne bazadde baabwe omuzadde amugamba nti weyogerera emyaka gyange olayika ojja kuba ozaala mulala sinze era kati beekubaanira ddala omuzadde tayogera myaka gya mwana n'omwana tagyogera naye ekikulu ekyo si kye kyalibadde ensonga naye oluusi omuntu azaala omuntu ate si buli abantu tebalina okuba nga bafaanagana wininwaji okuba nti muyimbi nga tate muvuzi wa taxi olaba tebikwatagana naye ekikulu nti kye kituufu ate era kyekyo ate buli omu takiyinaako buzibu muzadde w'omuntu ne waba akola kyasigala muzadde we ate era basobola kusigala nga bakwatagana bulungi nnyo oba ntegereka bulungi so tekiba kikulu omuzadde akola ki omuzadde afaanana atya omuzadde ali ludda wa wabula gwe omwana oba olina ky'ofuuse muzadde w'omufuddeko kyenkana ki y'ensonga enkulu nti muzadde ne waba nga mutuufu embeera ye mbi etya oba nga mwavu atya oba nga gw'ovuddemu olina ky'olina tomwevuma tomwesamba togamba nti mutuufu taata teyali badde wali waba mulema waba muki kakati muyambire mu mbeera gy'alimu oba mukwateko mu mbeera gy'alimu ng'olina okumusitula ng'olina okuba nga ate mpozi omushepinga mu kyoyagala naye ate bw'aba tayagadde kubanga mulimu abaana abamu abeeyonoonera bazadde baabwe oba ababaleetera obuzibu osanze muzaddewo alina waali yeerimira kali miroke n'akola kano n'akola kali n'akola kali n'omusitula n'omujja mu kyalo gy'abadde n'omukuba mu kibuga n'omuteeka mu tiles n'omuteeka mu scs na biki bambi akaddiye ebintu bino oluusi bimulako n'emirembe naye gwe tomanya ate olowooza ky'omuwadde kye kisinga obulungi ogenda okulaba obulamu bwe ate okukendeeza bukendeeza olw'ensonga by'omutaddemu tabimanyi tabimanyidde waliwo ebisoboka naye waliwo byolabira ddala ng'omunyigiriza kakati ebiseera ebisinga ekisinga obulungi kano mbawa kaabuwa muzaddewo waba nga ali gy'ali nga siga nti oba awalanibwa oba ayina obuzibu bwonna mulongooseza awo waali muyambire awo waali mutuuseko buli kye yawulidde kyayagala awo waali singa oba tebamugoba awo oba nga talinaawo buzibu naye abatera obbasengula n'omujja mu kyalo n'omukuba mu kibuga mu kerere y'ekibuga mu ki oluusi bambi n'omuleetera obuzibu so fubanye okulaba ng'omutereereza awo waali waabadde emyaka gyonna gy'ayina omuntu amaze emyaka ataano waali gw'omusengula ate omuleete mu kifo ekipya kyatamanyidde bye muli atabimanyidde mulongooseza awo waamaze emyaka ataano abiri oba asatu oba ntegerekeka
abagala okuyamba bazadde baako okubeera mu mbeera ennungi. Genda yo mukyalire asina gakyalira muzeyi kamuleete wano no mukyalire awo waali ajja kuba musanyufu n'okusinga unaamuleeta wano watamanyide nobali kubanga mugoberera.